It is the final channel, be in the know. Ejide Uganda kati owe chikute social media ye Uganda chivaita. Vancho gere ndia. Sakala chogera mluzungu. Paizo kuja yoka video. Na yenga wali wovu baga bo inzo kuhita house party. Na yenga bunobobu kwe kuba mukiri. Kwe kuba raga. Kwe kuba anguliko. Kwe kuba dancehall. Kati akabaka keji ne kanaka wado na kurajo nti yakategese bamukute naba wala abamu na ekati waloge banonya panado abachala panado abachala tamumanyi ye ayimba akayimba esolo yange jiwa mafuta we abafuta ate kubana wala esolo yange wamujukira akayimba ko simanye wa mwali bato na yenga producer Didi ye yakakuba ne basiba ko Didi oyo ne panado oyo yenyini ne bamusiba. Lukodonga ya kaingi dao. Pana dosewo ya liya fuse chizibu. Yekuba kaimba ensoro ya ange ya guo mchira. Muka jukira. Simanyi owa muka jukira. Pana dowe hawa chaaroyu. Yategese chivulu chine cha house party. Kawala oku ingire tano. Nechira la mamba ngamaleza nero govera uobira ba. Mindrevyo zenonya maudire gabawa. Chitegeza nja kola research nzule. Kato mwongezi wa polisi Onyango, Patrick Onyango, ayagala oyo yenna inzo kuleta panadoo nonge chivulu chino techinawa awo. Cha kumina musamfu, lero kumina biri. Evule na kundono nyo ekawala chedomole na yesi manye. Na wakambie, owafala nyo okuteke kechivulu unga chino. Adino chiteka kushosho media, ne polisi kwevera sawa wili munya. Neba mbega kwebabera bonna okulaba nga bakwata kyekigenda maso ani azuganye kitundu ani ali mu kitundu ne yenga kati ekivulu kino ensoro yange yago mutira panado abachala polisi munonyo lokutegeka kavaga kano ka house party bagamba gwesasula obutambi bungi butambula nange ninabwe nina kusimu naye nabagambye sijja bubawa. Baku gamba bugambi gwesasula ojo kubwe omukiringa boyagala gokwa tagosu na gokwa tagokuba era gowe nali eyonga enyonta ekuliko nze nkuzigiri degenda kawala polisi jejo kusange kukwata era kokoleka maulire ndi gundo no wafa ino jano yakwatidwa nze siri na buzibu buli kintu kyonna nja kuba nti batuusaako bafolo wamwe na awagalo gende kawala za kalangonga kubye naye nenzika kuba nga kugamba genda yo nga gowe KSC midde kuba polisi enoonya omukyalo ono eyategese ka house party kano akokwe kuba omukiri akokwe kubalaga akokwe kuba enguliko panado w'abakyala bakunoonya. Naye abaana nabadde neebuuza ekintu kino kivudde kuki ne nkizuula ekisooka amabaala gakola naye ate maggale owo ntegedde amabaala Uganda gakola naye ate maggale kitegeeza tegakola buli lunaku amabaala gakola mu nnaku simanyi waki poliisi yeewunza oba yeebuzaabuza gwe wenna amanyi ebbaala yonna weeri linda bulinzi lwakuna oba lwakutaano. Gendera ku bigere oba genda ngosoba soba olabe obe bale ezo tezikola ebale Kampala zikola ate mu byalo yote bakifaako bananyini mabala kye bakola waliwo ka syndicate bayinenge gye bagamba polisi wobola una okubira wali ekona ne wano nokubira ne kona ne wano nokubira ne kona notuleka waliwo nomuyimbi ayimbi oluyimba wamuyita izi nti we bakalantini mutusibe mu karantini tumalemu ennaku 14 mu kirabu mutujemu. Weba kafyu mutuleka tuyingire mu kafyu tennakwata mutusibiremu mututencha kumacha kitegeeza amabaala gakola n'ennongo evugira ddala kati polisi egamba ebintu bino egenda kutandika n'olunaku olwaleero okuzaawo kiri road blocks za kafyu balina okuzizaawo bagamba abannayuganda mulabika mufuuse bereje kati mukyagobera amateeka ga ssenyiga omukambwe neera nina n'amawulire amalalo gakugamba nti nno Uganda ebya karantini byaweddewo era bonna ababadde mu karantini baabatadde kuba teryali nnyanyonyinga mulwadde nafunako emboozi ezimu nga baŋŋamba mu karantini ate babakebera siriimu ate babakola ki babawaayo biki nga tebitegerekeka karantini yavuddewo
gye mauli le gen funa kati kalantini yo ya vudewo era bojja ojja buzingo dawa mwe kastori nyenyonyo ino kujja ne certificate ndino olimulamu waliwo story je nakozo lunako olwajjo story je nakozo lunako olwajjo mwana muwale ya firide Omani wa Dubai story ebuza abuza nze najifunye jo ne njikola ne comments zensoma bamba ngambo mwana oyo yafa wiki namba emabega ngabagamba yali agenzwa boyfriend we mu kufumba mu ebintu nebisirira nafa bana Uganda anga mwekansa ne muba walabu mulina yamaka nze buli joma nyibuli yali ebu walabu eyo abera kucheyo abera mu kiyumba oba mu factory oba muchi simu wali yaba na Uganda abali eyo abapangisa era nga bayita ne ku girlfriend na jake waka kati no mwana muwala nti bwato bwe yafa mbu yafa kiziro na yenze sijja gamba nti yafa kiziro bachi ezo comments nazisomye tiba gamba yali aina byafumba nebisirira nga yebase omuntu afumba ne yebaka nazibuliza akodala paka kufa Yesu ano mu Uganda ado incidents ezabantu okufa ekiziro naye basinga kufa nga bafumba ebijanjalo manyi bagamba ebijanjalo birwawo okujja kati abakazi bana abamu abafumba ebijanjalo babiteeka kekiro esigirine majireka nga mulimu amazzi ne yakekiro kiramba agendo kera kumachanga asika ko busisi obanga afumba ko katono biba byayidde ebugu munge esigiri yalusuzemu so banafa abamu bafa weba tyo wane Uganda walune family wa meya fako yonna bwetyo nga yaziyidde bijanjalo yojanjalo tebijja ate wali bino bye bagaba ku vulnerable poor ne bichaliwo banaye mujja kwekwasa kirala byaggwawo baga mensawo yalingamu ebikabye bijanjalo nga kinana tebereza muli mukanyebwa muli munambale muli mubichi ebikabye bijanjalo byenjawulo nga biri mu sepiti ebu mukire mukitegeza yo nabigira ku mutendera gwanjawulo njawulo so balwangawo nga bayifumba kati bagambye mu omwana ono yafudde kiziro kifananako wekitu Bwechiba bwechitio, chibinyo, chibinyo. Era na wechitaba bwechitio, chibinyo, omuna Uganda yeno kufiru wabula mwe. Ngeri yona. Naenga panado wawa chara, mbade nchaba linaku panado. Nti panado, wolaba bu video, zinosize au sipate mwe, awali kuno kushosho media ze mumanyi, ezibela zaba oji, obiba, wakamentu, weba towa kulu people. Zino au sipate wazitegese, bamalaya tewachi alina weba yimilida. Yukira mabala uliba malaya bayi miriranga kongo mutamivu aveyo nagula yo nakama temera yo yabiri temera yo mutwalo kilo zenjogerako uloza chiche ngamba kati nga weba tuyebetunda kati olwa curfew nabero DU ne security okuberanga nene tebacha imirira ku ngudo chitegeza omu ku masita wabwe simanyi bad black ajali na yetu jakweta ga bad black mu nsonge no yatwala sende zo mu wo musoronga agamba agenda kubiriza abamalaya Ina yala bika yakola yagamba temusemberera ba driver bano si ba driver bapangise nyumba bamalaya bonanga bebetu na ne bapangise nyumba ne babera wamu ne bagamba jangu mwa usipate go kwata ko go kubo mukiri gwe gofu nawo jenonozu ngano gaba eza nera labyani obanjo geranu ano kufaino chana atanyig ngo mwera wo mukiri ani gwe manjo gerako banaya atanyig Ngamendi kale gowe nali eyo mbuno sebo sasula kyetano kyono yingire nyumba enyumba eyo ebera mamalaya nga abiri ngababaze nino wetufuna abasajja 10 tusobola buli omu okumuzuganya mu ngeri yonna ne bagabana kyenkanyi kubakati ebintu bizibu njo teri yo dino nasimye gundi ne sasula andemere yo kilo wezi ti aa nedda kati obagula molo sero gwe gwotu nako gwozuganya naye nakuzuganya muno naye wanai Tetuagala tuve musenyiga mukambwe. Ate tugambe nti ate tuze mukulwanyisa akawuka kasirimu round oba 100. Bakati ekinava musenyiga ono mukambwe kinzo tuza ate mu outbreak endala eyara eyasirimu. Polisi mukolo mulimu gwamwe abaana bano kale wadebezu ganyiza we batyo nti bayetunda mu ngeri bwetyo. Naye nalirowoozeza nti government edamu. Esabe kubuyambi obwokuwa bamalaya kuba nabo bantu banaffe ate nga tebakyakola ate malaya abeera takola kitegeeza naye kafiwe bekutte nodda mangu eka kitegeeza abatajja kukola kati gavumenti yandibadde eyitamu kuba katusooke tunoonye ensongerese ebintu bino okubaawo ensonga esooka bwavu ebbula ly'emirimu nti amabaala maggale oba gavumenti eggula amabaala
ebintu ga bino tojja kuddamu biulira kubabo nabo bajja kubafunya bakasitoma abaabwe naye kati gavumenti ekose bad black eyitiremu mu bad black oyo bagambe batuyitire bonna abantu abo tobawe akawunga kaabwe oba enkoko yaabwe oba ennyama yaabwe n'ekyo nakyo kiggwe naye nga amanyi ku panado w'abakyala akayimba nkaakajjuka ensolo yake yagwa omukira moko gwa omukira teka manamata panado naye wali oze naye baakuzuganya ye didi aliwa tujja kubeerawo nga didi ali emabega eyo ye principal w'ekintu njogera byange temuntwala sirias kubeera siri nnyo sirias naye nga kyekyo kye mbagambye. It is the final channel, be in the know. I'm out.